buli kika kyaweebwa emirimu emitongole ekintu ekyayamba ennyo okukulaakulanya Buganda kuba tewaliwo okugujuubana buli omu ng'amanyi omulimu gwe ab'ennyonge bakomaga ab'omutima tuvuba ab'emmamba bebakulira empingu n'abalala bwe batyo buli omu ng'omulimu gwakumanyi ng'oggyeko obukulembeze bw'ekika kintu yassaawo enkola ey'enfuga ey'ebitundu ng'abakulembeze b'ebitundu ebyo tebaalinanga kakwate konna obukulu bw'ebika oba oli olulangira kyokka kino nako kiriko ekikubaganyizibwako ebirowoozo kubanga okumala ebbanga ddene ng'essaza kusiro lifugibwa Mugema ow'Enkima nga Ssese afugibwa Gabunga ow'Emmamba kiteeberezebwa nti Kabaka Ssuuna owokubiri ye yajjira ddala abakulu b'ebika mu bwami gavumenti ey'ebitundu yevaamu obukulembeze buno bwetumanyi obw'ebyalo omuluka eggombolola ate n'essaza kaakati abo ero waggulu baasangayo abakungu ekigambo obukungu kati kyakyuka abazungu nga tebannajja be baayitanga abakungu be Bukatikkiro be yakolanga nabo emirimu be baabeeranga abakungu kaakati abazungu bwe bajja tufuna ekigambo minisita kakati emmengo abakungu ate kati bakulira bitongole omuwulira nti akulira CBS tumuyita omukungu akulira BBS tumuyita omukungu akulira Buganda Land Board tumuyita omukungu era baabanga abaami abo abaabanga beetoolodde Katikkiro mu mirimu Kabaka gye yabanga amukwasa be baabeeranga abakungu ndowooza ensonga eyo mugitegedde mu gavumenti ya Kabaka mwalinamu ebitongole ebyenjawulo tugambe olukiiko luno kati mukiika ng'abakiise terwajja n'abazungu olukiiko lwatandikira Nnono mu Busujju abazungu si be baalweta n'akamu okujjako enkola ey'okuba tikubirizibwa sipiika oba omukubiriza awo twayingizamu ekizunguzungu kubanga olukiiko lwakubirizibwanga Kabaka yennyini naye teyasobolanga kulukubiriza buli budde emirundi egisinga nga lukubirizibwa Katikkiro mu ngeri eyo akati emirimu omukubiriza gwe tulina gyakola emirimu gya Katikkiro mu nnono yaffe eya Buganda naye oluvannyuma lw'endagaano gye bayita ey'ennamirembe oba ey'ewankoko eya Wankoko Abangereza bagezaako okuteekawo Kabaka gwe bagamba nti atalimu byabufuzi n'ekifo ky'omukubiriza w'olukiiko ne kitondebwawo era kyemuva mulaba enkola eno y'okugulawo olukiiko netufuna akulembedde sipiika n'omuggo si yaffe eŋŋanda terina nnono yonna kwesimbye ffe mu Buganda olukiiko nga lutuula Kabaka nga taliiwo Namulondo ebeerawo n'abatuuza okutegeeza obuyinza bwa Kabaka ku lukiiko Abangereza ogwo omuggo gwe bakwata era ku mutwe gwagwo kubeerako engule ya Kabaka waabwe kati ffe mu lukiiko lwa Buganda tekirina nnyo makulu kubanga Namulondo ebeerawo kati omuggo okutegeeza ki mu Bangereza omuggo okutegeeza buyinza bwa n'abakyala ffe obuyinza bwa Kabaka bubeera ku Namulondo n'abatuuza omanyi
okukoppa ebintu si kibi bwe bibanga kyokoppa kijjuza ekibangiriza ekitabaddeemu kintu oba olwa tekinologiya nga bwolaba kati bwetwambala engoye tekinologiya waffe owolubugo tanakusobozesa kulwoza ne langi tukyayinaemu ey'olubugo naye engoye tuzooza zirina langi ez'enjawulo twakoppa engoye zino naye waliwo kyokoppa nga tekirina nnyo nsonga nze mwe nga babaka b'olukiiko mbajjiddeyo ekigambo ky'omuggo kati mu nkola eyo yateekebwawo kabaka ye yatwala obukulembeze obw'oku ntikko abakulu b'ebika ne bagabana okulungamya ensonga z'obuwangwa ate bazzukulu baabwe baffe ffenna abali wano ne tutwala obwami okuva ddala katikkiro okutuuka ku mutongole ku byalo kale emitendera gy'obwami mu Buganda gitegeerekeka mangu nnyo nyabo mpaye ku mazzi anti obulago mubuuli Katikkiro ye mwami wa kabaka akulembera abaami abalala bonna era yakulembera emirimu gyonna n'egyobuwangwa nno n'ennono mu Buganda wekiri kuba kabaka bwabamukwasa ddamula amugamba nti genda ofugireko Obuganda ate jjukira nti kabaka afuga ebyobufuzi kabaka afuga n'ebyobuwangwa n'ennono kati no bwamugamba okumukulembererako Obuganda era byobyabifuga ebimu ku bitongole ebyali mu gavumenti ya kabaka ng'oggyeko olukiiko mwalimu n'ekitongole ekiramuzi enkola ey'okulamula emisango nayo si y'abazungu era n'olukiiko lwa Buganda mu nkola ey'edda lwasalanga emisango gy'abantu ng'oggyeko okuteesa ku nsonga eziri mu Bwakabaka nga lusala n'emisango egy'abantu gye balina wakati waabwe ne Katikkiro yasalanga emisango era gye yasalanga oli n'atamatira ng'ajulira ewa Kabaka ekyamazima Masengere ye yawamba ennyumba Kabaka mwe yasaliranga emisango egisembayo nga bwe mulaba kkooti ensukkulumu era baagiyita Masengere kubanga mu luggya lwayo baasibangamu amasengere. Amasengere by'ebikonwa bwamala okwokya bwamala ekitiibwa nviira ntunulidde anti Oluganda akati sagala kola nsobi bwamala okusaanuusa ekyuma kyebakolamu obwambe embazzi enkumbi ekyuma bakijja mu mayinja ge bayita amatale kakati bamala okujjamu ekyuma nekisaanuuka musasa ebayita sasa musasa ebikonwa ebisigalo bibayita abawaaba mu kooti zino bwe muzitegeera ng'ogenda kukusinga naye ng'ojulira bwe kukusinga gye bigwa kikulu nnyo okumanya tulina okutambulira awamu ng'abaweereza ba Kabaka okuza Buganda ku ntikko si mulimu gw'ab'emmengo buli omu waali alina ettoffaali lyalina okussaako ab'emmengo be baani abantu mbagandize bazaala Kasanje Gombola Ssaabawaali Bukoto mu Buddu eno ndi ku Kyeyo nasoboka Lwera siwe Mmengo gye banzaala mbabulire gye banzaala ani gwe bazaala mu Bulange watu naye oli bw'aba ayagala okwetako obuvunaanyizibwa gye ebyabaani biriibwa baganzi si bwe bagamba eby'embuga
biriibwa baganzi tayagala kugendayo okukola mirimu alowooza nti bano baleebula nekyobe okunyirira kuno kwonna kabaka yabawadde ennyama naawe genda akikuwe teribe mengo butaka bwaffe ffenna tulina okukolera awamu kale yaweebwa obuvunaanyizibwa kirungi n'akimanya nti mulimu gwe okukolagana ne munne nga tugoberera ennambika ku mitendera gyonna omukiise waliwo minisita atwala ensonga z'olukiiko waliwo omukubiriza w'olukiiko emitendera egyo ogigoberera n'omwami bwatyo bwalina okuba abamu bampandikira amabaluwa nebabuuza nti owessaza wamutegeezeza tyati gwe kamala byonna tekitegeeza okubeera kamala byonna tekitegeeza kumala nsonga ziri ku kyalo nga totegeezezza mwami wa kyalo ow'omuluka owessaza n'emitendera egyo kamala byonna kubanga era nebiretebwa abaami abalala kamala byonna ajja bimala naye birina okuyita mu mitendera awo nno mbasaba ensonga eno mugitegeere bulungi kubanga ejja kubayamba mu buweereza bwammwe omwami wa kabaka nga lwomu olukiiko lwe yalonda olumuyambako okutambuliza emirimu balina okusisinkana ne batema empenda ezikola emirimu buli luvannyuma lw'ebbanga eggere n'omubaka mu lukiiko lwa buganda bwasaanidde okukola buli luvannyuma lw'ebbanga eggere bw'oba okiikirira beebuddu mitendera ki ate abakulembeza ebuddu bw'osisinkana otuula ddi ne pookino oba n'abaamagombola nga bw'omukiise atuuka eyo mukiikirira bantu mu lukiiko olukulu musaana okufuna ebiteeso byabwe ebyekuusa ku ntambuza y'emirimu gy'obwakabaka abantu balina ebibuuzo bingi bye beebuuza bwe mudda gye muva kirungi mutule n'abaami ba kabaka okulaba engeri ebiteesebwa mu lukiiko gye bituukirizibwamu kampa ekyokulabirako olukiiko lwayisa ekiteeso nti mu kwanjula walina okubaawo okusimba waakiri omuti gumu obuko n'omuti omulala omulenzi gy'ava waakiri gumu bayinza okuba nga balina wagazi kiyinza n'okubeetaano gweomukiise kirungi n'otuula n'abaami ba kabaka ne balaba nti ku mukolo kuba sirowooza nti wayinza okubaayo okwanjula ku kyalo omwami w'ekyalo n'atabeerako okulaba omuti bagusiige banaabako twagala kutaasa butonde bwa nsi bwe tutakola bwe tutyo abantu obubaka bajja kubufunira mu mireebe egyo naye kyanjawulo nnyo omubaka yavudde mu lukiiko emmeeme munteekateeka gye muba mukoze ne mutula n'abaamagombolola embaga bitesi bino byayisiddwa nti mu Buganda buli muntu alunde kubanga ettaka likaddiye ate tirigejja olina yika bbirizi ezo ate mweyongera obungi muzaala lunda bw'otabanga katambala lunda embizzi obusa bwazo bugimusa ettaka katambala asese bw'obanga katambala lunda embuzi obusa bw'embuzi bulwawo okuleetebwa kuba bugumu nnyo naye nabwo buyamba lunda ente ku mugwa gisibe omugwa obusabuliise ebitooke n'emmwanyi ate ekyo omunaatuula ng'abakiise mu lukiiko mu mitendera gy'obwami kyanjawulo nnyo omuntu okuwulira ekintu ekyo nga kivudde ku mwami w'omuluka oba omutongole okusinga bw'akiwulira mu ngeri ezabulijjo ku redio ate n'omwami onamuga nti atwasinkanye omubaka n'atugamba nti kino ekiteeso kyayisiddwa
lukiiko lwa Buganda yansaba njogere ne ku mitendera gy'obukulembeze obw'ennono mu bika. Obukulembeze mu bika busimbukira ddala awaka we tuva okutuuka ku mukulu waggulu ow'akasolya, okuva ku nju eno ekolebwa omusajja n'omukazi n'abaana baabwe, tudda ku lujja luno lwe lufuga enju era nga lukolebwa kitaawe w'omusajja nnyini nju, abaana kwe bayita jjajja. Olujja lwe luvaamu bataata ne basenga ab'enjawulo. Ne tudda ku bunyiriri lwe lugatta bataata bannannyini mpya ez'enjawulo, si enzija naye empya, olujja empya. Abavubuka batera okugamba enzija, eno wali abavubuka bangi. Omwogo muvaamu omu n'aba obuvunaanyizibwa obw'oku ntikko n'akulembera empya ezo. Atudda ku ntuba guno gusimbirwa empya ez'abajjajja ezibeera zeegattidde awamu kukkaanya ne zisaba okutongozebwa okuva ew'omutuba w'ekika, era gubaweebwa omukulu w'essiga ly'empya zaabwe mwe bava. Awo nodda ku ssiga eno libeera n'obuvunaanyizibwa ku mituba gyonna egiva mu lulyo lw'omusaayi ogumu, era ekika kiba n'amasiga agawerako. Amasiga gano gakolebwa abaana b'omutaka abaasooka, era babeera bansikirano n'amannya agabaweebwa tegakyukakyuka, gabeera ge gamu okukuuma ebyafaayo ow'essiga gundi. Erinnya eryo kibanga kitiibwa. Olwo tudda ku kasolya n'enkulembeze w'oku ntikko mu kika, era wansikirano z'omusaayi luli ku Nansangwa olwatandikawo ekika ekyo, era bano beetuukira butereevu nga Ssaabasajja Kabaka naddala nga bamwetaaze, naye nga bayita mu Katikkiro abeerawo mu kiseera ekyo. Buli kika mu Buganda kirina omuziro, era nga ku muziro ekika we kijja erinnya lyakyo. Okugeza ekika eky'emmamba, omuziro gwakyo mmamba, nga kino kyennyanja ekibeera mu mazzi. Twabiryanga kamonko, kamonko mumumanyi Masaka eyo nga basiika kamonko, kamonko tawooma asula bamusiika bati mu kikalaayo oba akyaliyo. Kati abamu nga bateekamu kakamulali katono bwe kati olukitiibwa kiyimba engeri gyali munnabuddu amanyi kamonko. Era nze we nasooka okulaba nga tuli bato, omwana ow'emmamba nga takkiriza kulya mmamba ensi, nga muva ku ssomero mugenda mugula kamonko ng'agaana okugirya. Nzijukira ekintu ekyo nga tuli baana bato, kale nammwe mubeere ne muli omutima gw'ogweto. Bagamba ab'emmamba gubawoomera nnyo. Naye ffe nga tuli bato nga batugamba ne mu kyennyanja olina okugugjamu, era nga tugugjamu bagenda nemwagala okutujjerekajereka mutugulira mu nseenene, enseenene ey'omusaayi. Ng'obuwumi bw'enswa ab'omutima bagira omwo, enswa erina omusaayi, omutima gubeera mu kintu kirina omusaayi. Abantu ab'ekika ekimu baba baluganda era tebawasaŋŋana. Waliwo betwawulira ab'endiga emabegakaawo ne bagenda ne mu kkooti nti Yesu gwe muziro gwabwe. Yesu yadda ku bibya byansi, teyadda ku bibya byansi. Kkooti yabafumula emisinde ne tusanyuka nnyo. Oli gaasisi waliwo ow'emutima yafumbirwa bankima, yafumbirwa mukazi mubalagavu, naye tetusobola kumuwasa ab'omutima. Abakulembeze ab'ennono ku mitendera egy'enjawulo gye tulabye waggulu basuubira okukumaakuma n'okukunga bazzukulu baabwe okwenyigira mu nsonga ez'ennono ate n'ez'enkulaakulana mu bika byabwe, Obuganda busobole okudda ku ntikko. Twebuuze
amasiga ki Obwakabaka kwe butudde mu kiseera yajjira mu Buganda yasanga ebika byonna weebiri tewaaliwo obukulembeze bwankomeredde oba bwankomeredde bakyakula bati bwankomeredde kandi munabudde oluusi tulunzikamukko omukulembeze yalondebwa okusinziira ku maanyi gayolesanga mu kulwana entalo ez'obukulembeze waliwo n'ebiseera bwatabangawo omukulembeze olw'okubulwa asinze banne mu ntalo wakati w'abakulembeze b'ebika ebyaliwo buli mukulembeze wakika kumpi yali kabaka mu mbeera ze naye oluusi yafanga ne balwanagana abaana be nekugulwako gwogamba ntono yalina omusikiro obutereevu kyokka kintu yasangawo omukulembeze mu kiseera ekyo era ayitibwa Bemba abamu bagamba yali muganda we nti Bemba nga yewaswa ono ye Kato n'abalala nti Kato yava eno mu Bugisu era Abagisu bagamba be batuzaala temubawulira Abagisu tiyava eyo mu nsozi z'Emasabe Bemba yali mukambwe mu bukulembeze bwe era ne bataka banne baali bagezako okumulwanyisa ne bamulemwa abamu bagamba nti Mukiiri w'Olugavu yawagira Kintu mu lutalo olw'okuddako Bemba obuyinza abamu bagamba n'okugamba nti ffe jjajjaffe Namugera Keeto yalwanira ku ludda lwa Bemba mu kika kyaffe gyebiri eyo mu mutima era kyekyatuguse naggalabi wano ab'emmamba abaali ku ludda lwa Kato Kintu ne batwala ennyumba yaffe bwanika ne tudduka ne tugenda Essese naye Kabungeeyo nga yeefugayo nga ne tutyayo kubanga omanyi obanga owanguddwa Kakokola tondeka nnyuma n'adduka n'ajeebera 13 bwe yamala okuwangula olutalo Kintu yakuba olubiri lwe yatambuliramu ku lukiiko lwa Kintu bwe yatondawo olw'abagassemateeka wa Buganda era mu lukiiko olwo ekifo kya Kabaka n'ekyabataka n'abaami ne lusalawo ebintu ebyo bisatu n'olwekyo amasiga Buganda kwetudde mu kutuufu amakulu gali 3 olulwe Olulangira omusibuka Kabaka abataka abalunganya obuwangwa n'ennono zaffe ate n'abazzukulu omuva abaami abafuga Obuganda eyinza okulaba nga amasiga 3 tewali buwandiike naye bye baateesa tubimanyi n'okutuuka leero era mu lukiiko olwo Kabaka yaweebwa obuvunaanyizibwa okulembera abataka bonna era n'aweebwa n'obuyinza okwawula oli Olulangira ku bataka ku bika ebirala n'aweebwa obuyinza obw'omulamuzi ow'oku ntikko mu nsonga z'ebika singa wabaawo enkaayana mu bika ezirimaganye era abataka ne balekerwa obuyinza mu bika byabwe mu nsonga z'obuwangwa naye ng'omulamuzi waazo omukulu ye Ssaabataka ne bateekawo gavumenti ekuli wakatikkiro ate nga yetaba wansikirano era ndowooza Mukiiri ow'Olugavu ye Katikkiro omubereberye mu Bwakabaka bwa Buganda kale Kabaka Ssaabataka naye yava muli Olulangira abataka bakulu ab'obusolya mu nsonga z'obuwangwa ate n'abaami abakubi bakatikkiro nga bo si bansikirano kiki kyetuluubirira okutambulira mu bigendererwa
okutambulira ku biruubirirwa n'ebigendera by'obwakabaka tulina kukola tutya twafuna okwolesebwa okw'obwakabaka nga kwe kuzza Buganda ku ntikko kwe kwolesebwa kwe tulina twetaaga okuganda ere ku ntikko mu mbeera z'abantu mu mbeera zaabwe eza bulijjo abantu bemukiikirira balina emmere gye balya be bakkuta oli wa kitiibwa naye ng'abantu bokiikirira tebalina mmere gye balya awo Buganda eba eri ku ntikko oli wa kitiibwa ng'abantu mu Buganda basula n'embuzi enkoko mwezisula n'abantu mwe basula oli wa kitiibwa nga gomesi ya maama yebikka abaana ekiro oli wa kitiibwa ng'abaana tebasoma mu kitundu gy'okiikirira abaana betukuza emyaka egisoma naye tebasoma bwe balwala bakadde baabwe tebasobola bazadde baabwe tebasobola kubajjanjaba awo Buganda eddala ebeera ku ntikko mbeera ate abantu bwe bali abavubuka bonna tebalina mirimu abalala ebyobufuzi bufuuse mulimo ekimu kukifuula abantu okwenyigira mu byobufuzi kuba tewali mirimu mirala omuntu bw'abaga alina emwanyi ze yika ze 3 yika ze 5 yika ze 10 ayinza okugenda mu byobufuzi okugenda okulwanirira abalimi naye ayinza okuba tajja gendayo kubanga talina kiseera okulunda kutwala obudde bungi oli bwana aba alina ente ze zalunda ayinza obutagenda bya olala ayinza okugendayo abavubuka tebalina mirimu Buganda eyinza okubeera ku ntikko ebyobufuzi abaami ba Kabaka emirimu bagimanyi abaami nga mmwe bwe muli wano muli bakiise nga temumanyi mirimu gyammwe temulambikiddwa ddala ddala Buganda eyinza okudda ku ntikko okwolesebwa kwe tulina kwakuzza Buganda ku ntikko kale Buganda twagala ekyojjere mu byobuwangwa n'ennono abantu babitegeere bulungi kubanga Buganda bwakabaka twagala obulungi bw'ensi tubukuume mulaba obutonde bw'ensi bwe bufaanana buli wali otobazi entondo bamusiga nsimbi bazimba mu ntobazi musiga nsimbi namunagandi we azimba mu lutobazi tasobola kugula ttaka ku lukalu waba musiga nsimbi Buganda erifaanana etya tuluubirira okukyusa embeera y'omuntu owa bulijjo tulina okulwanyisa obwavu n'okulaba nga tukulaakulanira wamu toyinza kubanga gwomuntu omu bw'oli bulungi bonna abakwetolodde bayagga naawe tosobola kufuna mirembe kyova mulaba nti emwanyi terimba twagireeta kulwanyisa bwavu wakiri omuntu asobola okugula kasukaali n'okutwala omwana mu ddwaliro bwe twakwasibwa obuvunaanyizibwa emyaka 7 bakibagambye inazala kubeera 8 twayanjula enkola y'emirimu enkola ey'omulembe omujja gyembasaba nammwe mulondoole ng'abakiise mu lukiiko enkola eyo tusuubira ejja kutuyamba okutuukiriza ebiruubirirwa byaffe n'okuza essuubi mu bantu najanjula enkola eno mu
olukiiko lwa Buganda lwe nasooka okwogeramu nga Katikkiro nga 24 June 2013. Era enkola eno yaleetebwa olw'okwagala okutereeza enzirukanya y'emirimu mu gavumenti ya Kabaka n'ebitongole byonna nga kino kitulimu kino ekyettendekero Buganda Road. Era enkola eno erimu ennyingo nnya. Enkola ey'omulembe omujja erimu ennyingo nnya ze zino: obuyiiya, embeera gye tukoleramu ya bugubi, naye embeera bulijjo ebeera ya bugubi. Tewali muntu wali osanze ng'alina ky'alina nga tayise mu bugubi. Era obuwanguzi kitegeeza kuvuunuka bugubi, tekitegeeza. Oweekitiibwa Sulaiman Magala, musajja musomesa mu kutendekebwe, yakolanga mu banka, Greenland Bank. Omusajja muto balakati si mukulu nnyo ekiri awo, ne bakiggala n'agenda ewa Katikkiro omulwanya Mulise Mwogere. Ndowooza yagenda kumukyaliranga kitaawe eri gye babyali obuganda. N'amugamba nsobeddwa, banka eyampa akalimo bakiggadde. N'amugamba wasoma kiti musomesa, nabagenda otandika essomero. Mumanyi amasomero gago bayita Kibibi, Kirungi Muslim Secondary School. Ekigambo kimu oli musomesa genda otandika essomero, naye bw'aba yatulina akunyumiza obukubi bwe yayitamu nga kati tulaba ali yadde kabaka olwokulaba olaba yamulengera n'okumulengera. Obuwanguzi buva ku buyiiya, yenyiga esooka yebagambye yekola ey'omulembe omujja. N'ensi zinnaggwadda zirina okuyiiya, n'alina ky'alinawo alina okuyiiya asobole okukisigaza. Obuyiiya kati twe mu Buganda tulina nsimbi ziri awo, tuba tutya n'essomero lino fabaka kumanya musolo, tuzimba tutya ebintu bino. Buyiiya tulina okukozesa emitwe gyaffe okuyiiya ebiyamba betukulembera betukiikirira. Era omulimu gw'omukulembeze si kuddingana bizibu, era bajja kuba buli asagala muntu ajja wanyi kumbulira bizibu, nze obadde ompita ki, nze Katonda. Omukulembeze omulimu gwe kutema mpeera za kuvuumuka bizibu. Njagala Ssekibooba ŋŋambe nti wabaddewo obuzibu wano mu ggombolola y'Engogwe, naye tulowooza nti bwe tunaakola kino tujja kuvuunuka ekizibu ekyo. Oyo ye mukulembeze. Ti abantu b'enkiikirira abava erudda lw'ebulunga embuke, abavubuka bonna batamiivu, naye ndowooza tunaabatwalira pewosa eyinza okubasigamu omwoyo gw'okwekolera. Oyo ye mukulembeze. Kaakati owulira Katikkiro abeera ebunga bali abatamiivu, alyoka ajja agaana abantu okuyisa omwenge. Obuyiiya kutema mpeera za kuvuunuka bizibu, si kubiddiŋŋana. Era kubanga mukulembeze mubeerawo ng'okaabakaaba, naawe owessaza tokkiriza bano bamagongola kujja kukaabira, bakuwulire empeera ze batenya okuvuunuka ebizibu, okutuukira ddala ku kyalo n'omuntu mu maka ge temukkiriza kukaabakaaba. Oba oli mwavu bagenda kugabira se Abaroma baagaggawa mujje mugende musome obwakabaka bw'Abaroma. Simanyi oba wali obwakabaka, ndowooza Alexander the Great ayinza okuba yagaggawa okusinga Abaroma.
naye tiwali mbeera bwe yakwatira kutya ya ssente n'awonya abantu bwavu. Omuntu alina okuba omuyiiya mu maka ge okuwona bw'omuwa gw'emagezi. Lwaki tosimba emmwanyi? Lwaki tolunda enkoko eŋŋanda setwala egula emitwalo 4? Obuyiiya. Ennyingo ey'okubiri bwe bunyiikivu. Eri mu nkola ey'omulembe omujja basebo ne bannyawo olina okunyiikirira okujja okukola emirimu gye ng'omukiise w'olukiiko. Olukiiko lulangirirwa n'olumanya olina ddayale waluteekamu. Lwaki tojja kukiika? Bw'otandikawo ekintu kinyiikirire, kiteekwa okukukooya. Bagamba bati nti obugagga misinde, simanya obugagga nti bw'olegerawo okudduka nga zikala. Kyekitegeeza tulina okuba abanyiikivu nga tukibuulira abantu betukulembera betukiikirira. Tewali kintu kitakooya mu nsi. Simanyiyo kirina kimu ekiti mu nsi eno kitakooya. Tekiriyo. Nabyogerere wange bagamba nti ate ababbi empeera omubbi gyagabana kiki esingwala. Obubbi ku kika kyamusajja babasobola okuba amasasi ejjanegu. N'olwekyo obunyiikivu kintu kikulu basebo ne bannyawo. Era buli lw'owulira ng'okooye ng'ojjukira nti kasimbira okukoowa nga nnyiikira gogologoka mani ddabulirawo ekitiibwa mu muganda wange w'omutima. Okulembera essomero kikooya nnyo, kikooya. Naye awangula n'ayisa abaana n'akola ki? Kunyiikira. Obunyiikivu yeero ennyingo ey'okubiri mu nkola y'omulezo. Enkola ennyingo ey'okusatu bwerufu. Buli kyetukola tukikolera mu musana akatali kabbe. Amagumba oli osuula mu mulyango. Lwaki okola ebintu by'abantu abangi okukuta? Kikyokukuta nakyo. Atakolera mu musana akooya banne. Baba balowooza nti yalina bye yeekuumidde n'abamalamu amaanyi. Obwerufu. Akatono bwe kabeerawo kateeke ku mmeeza mukagabane kagwewo. Ekingi bwe kijja banno babuulire ekingi kyazze. Okuza Buganda ku mutiko nga tetuli beefu tekijja kusoboka. Ekimu ekitusibyeko akavuyo ono mu Uganda Bulyake. Bulyake nalabye mu mawulire bw'olaba abantu baba ne ssente ez'obukookolo. Obukookolo akayiza n'okutaasa maamawo naye nazo ssente ne bazibba. Nabirabye mu mawulire gyawe abakesi babanoonyerezaako. Obwerufu. Emirimu gyonna gikolebwa mu ngeri ntongole era etegeerekeka. Twateekawo ne ofiisi y'akalondoozi okulondoola engeri emirimu gye gikolebwamu. Era abasebo ne bannyabulize mukwano gwange yoyo ali akanya akakoko ke ng'asuula mu mulyango. Saagala muntu akukuta mba nmuta mutya okukutakukuta oteeko. Ebintu byonna mu musana n'ennyingo esembayo eri mu nkola y'omulembe omujja kukozesa obwagazi. Omanyi buli lwokola ekintu ng'okyagala tokoowa. Mwabaddemu muganda lya Sabbiiti kati muli wano. Abamu muvudde Buddu, abalala muvudde Bugerere, abalala muvudde kwagala.
bwe tukola byetukola n'okwagala so nga situtuusa luwalo tetujja kubyenjebuka. Omuntu bw'ayagala kyakola, omuntu bw'ayagala mbeera mwali byakola byangu okuleeta ebirungi era omuntu oyo awangula mangu. Omusawo nga kyayagala kusawo tavumula, engalo z'omusawo zino n'olulimi lwe byebisooka n'okuvumula nga tanakuwa nampiso. Ekikyakukuttemu bw'aba ayagala ekyokujjanjaba avumula. Omusawo atayagala kusawo tavumula. Byolaba bagamba nti oyo alina omukono omulungi gutya, mbadde eddagala lyekugendamu ebirungo nebikuwonya, naye lwakumanya erikyakukuttemu omuntu nabo okukkiriza nti ogenda kuwona. Okwagala byetukola kintu kikulu, ate tusaana tujjukire nti ebintu tukola gyakitaffe Ssaabasajja Kabaka. Bw'okola emirimu gy'omuntu gw'oyagala era obulina kukikola na bwagazi. Nsonga nkulu eri mu buyiiya nabadde sibagambye ensonga y'obuyiiya. Temulaba ebitusobozesa ebitonotono byetukoze olw'obuyiiya. Tugambe tusogola omwenge gwa ngule n'amazzi g'olwendo, Majestic Brands kampuni yaffe ebikola lwa buyiiya. Emmwanyi terimba situjogeddeeko lwa buyiiya. BPS Telefinances lwa buyiiya. Ketu Telecom simanya sebo speaker simanyi onombuuliza abakiise oluvanyuma babona balina layini ya Ketu bw'ate kezaala ekakola ekyo mbadde kezaala kekomberera buyiiya. Essubiro za Mbogo Sacco mbadde ku Machaku nendaba nga balanga abavubuka bagende bagule emigabo beeyambe beezimbe buyiiya n'ebitongole ebirala bingi. Nabadde sibinokoddeeyo naye ndowooza okunyikiza ensonga y'obuyiiya kikulu netubijjayo. Kale enkola ey'omulembe omujja yeeyo erimu ennyingo nnya: obuyiiya, obunyiikivu, obwerufu n'okukozesa okwagala. Ennyingo ezo waggulu eziwumbawumba enkola ey'omulembe omujja twazisimbuliza mu nsonga za Buganda Ssemasonga 5. Ssemasonga esooka okunyweza, okukuuma n'okutaasa Namulondo. Eyo erimu ennyingo endala nnyingi: obuwangwa bwaffe, ennimi, olulimi lwaffe, bino byabadde okulembeza olw'Obuganda. Ssemasonga ey'okubiri okugaba n'obuyinza mu nkola eya federo nga tunoonya obwenkanya. Nze sirabawo mutawaana ab'ebusoga bekolera ku nsonga zaabwe ng'ebyenjigiriza, ebyobulamu. Sirabawo n'okugaba obukookolo sewo gavumenti esinzire Kampala egaba obukookolo e Masaba bunaatuuka. Waliyo ettaka libumbulukuka eyo ebujuuda bwetuteekayo gavumenti ey'amaanyi erudde tosobola kukola ku ebyo. Mbadde abantu abakozesebwa ettaka we libumbulukuka beetaaga mmere, beetaaga ddagala, beetaaga mazzi, beetaaga kufunira we basula. Ebyo bannange abakulembezaawo tebasobola kukimala. Beetaaga mmere n'amazzi naddagala n'obasula na bulangiti byebikulu ebisookerwako tebasobola kubimala. Vano mu Buganda tusobola kukuuma bibira byaffe. Singa nalina obuyinza wandibaddewo omuntu azimba mu lutobazi oyo munamakole tewali gwe nandiganyiza kuzimba mu ntobazi mbuno musiga nsimbi. Naye tetulina buyinza. Ssemasonga ey'okusatu okukuuma ettaka n'ebintu bya Buganda, okukuuma ettaka n'ensalo za Buganda. Ettaka kikulu nnyo.
wano mu Buganda. Ab'Emmamba bava Sagala Buwaya mu Busiro, ab'Empologoma bava Luwadda mu Kyaddondo, ab'Engeye bava Busujja mu Busiro, ab'Omutima bava Bbaale mu Buddu, ab'Ente bava Mulema mu Buddu, Mulema kyalo si Ngongo. Tosobola kwogera ku Mulema nga togera ku Masakalamenti. Ekitiibwa Gonzaga Mulema kyalo era olina nekkubo gyoyita okutuuka e Mulema baagala kutwalayo nno ssebo kolayagala kugula ettaka ly'Emulema lyonna Mulema. Bwe tutakuuma ttaka ennono ejja kusaabulukuka. Ssebasonga ey'okuna bwekola obutaweera omulimu ennyingo y'obuyiiya y'enjigiriza ebyobulamu eby'emirimu kubanga ekimalawo ekitiibwa kyaffe mbeera zino embi ze tubeeramu. Ne Ssemasonga ey'okutaano okunyweza obumu ate kirungi ffe mu Buganda tulina ebika. Toyinza kukwatibwa Wanyonyi bujja ng'alina kyatuuseeko n'akatono oba ow'endiga oba owaŋŋaali oba obutiko oba owaki. Bajjajjaffe baatekawo ebika byawufu teri akwatibwa munne bujja. Naye tulina akajanja k'eddiini, kajanja kubanga kyemba nkayita akajanja singa Katonda yeetagala obeerewo ddiini za njawulo tizandibaddewo. Mbadde tusoma ddiini lwakutenda Katonda si bwe kiri. Lwaki Katonda yakkiriza babeerawo Abasiraamu n'Abakatoliki n'Abaprotestanti? Lwaki yakikkiriza? Kyefumiitirizeeko n'obeeraawo nti olwanira Katonda olutalo bwe yali akutonda wamala kumugamba. Bw'abaayo yateesa naye nti ntonda ku lunaku luno nakkiriza okuddawo okwefuula nti alwanatalo za ddiini biki akajanja. Soma ddiini yo gyagale n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna gy'okoma okwagala ekintu yo gy'okomye okussa ekitiibwa mu ddiini y'omulala. Kuba naye bw'oyagala eyo naye bw'ayagala eyiye. Naye bitulemesa weebale nnyo bitulemesa wano okulaakulana. Baba wadde omuntu abaweereze nti nawe si wa ddiini yange ow'eddiini yo yabadde agenda okujjanjaba ng'olwadde. Bw'obanga oyagala eddagala mu ddwaliro n'ebyuma ebikebera omubiri n'abasawo abakugu alina kuba wa ddiini yo. Buuza alina obusobozi okuntuusaako kye neetaaga mu mulembe omutebi kye twagala. Naye abantu bateekamu akajangajanja ate nga teri bantu batono nnyo abalondawo n'eddiini ze basoma. Batono abakyuka oluvannyuma, batono abasinga twazizaalirwamu. Tewasalawo okusoma ddiini eyo, tewasalawo lunaku lwe baakuzaala. Eddiini yo gyagale eya munno giwa ekitiibwa. N'amawanga bwe gatyo, n'amawanga bwe gatyo. Tulina okubeera obumu. Ekiruubirwa kyakuza Buganda ku ntiko si ebyo ebyokujega ebyo ebyeddiini. Bakuwa omwami balonze omukiise, buuza asobola okutwala ensonga zaffe n'azanja mu nkiiko ne zitegeerekeka. Ekyo kyekikulu. Naye okuddawo okunoonya eddiini z'amawanga ki kitunafubya nnyo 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 ekitiibwa Ssennyonyi nsanyusa okukulaba. Kakookolo kabadde kakungwese naye mmaze nenkulaba wowetabulwa buwe. Mwenga abakulembeza ensonga zino kikulu nnyo ne muzitegeera bulungi kubanga mmwe mulina okuzituusa mu bantu. Amalirize nga okusookera ddala mbeebaza okuweereza Mutulubalira mulimu mukulu nnyo
nnyo kubanga tewali bwe tunaatuuka ku bye twegomba nga tetulina bamaliridde kwenyigira mu lutabaalo luno. Obanga olaba Buganda eyagala efuuke ensi eyeyagaza, bulina kuba buvunaanyizibwabwo. Tewali alina buvunaanyizibwa okujjako ggwe. Bwe twesuulirayo ogwannaggamba okudda ku ntikko kijja kutwala ebbanga ggwanga okusinga bwe twagala. Ng'olowooza nti Reverend Kyobe yajja okukola omulimu ogwo, so si ggwe. Gwe olina okutema empende ez'okuusa Buganda ku mutima. Buli omu assaako ettoffaali mu ngeri ye. Kakati mwabazze okwegata ku lukiiko, mutaako ettoffaali lyammwe. Si kyakuzannya, kintu kikulu era mbeebaza nnyo. Tulina okutegeera enteekateeka ya gavumenti ya Kabaka nga bweri. Kuba tosobola kwogera kintu kyotategedde. Tulina okutegeera emirimu gy'omukiise mu lukiiko lwa Buganda bwe gibeera. Kuba tojja kuba mukiise mulungi okujja kuba emirimu egyo gitegedde. Tulina okuba abamalirivu okubangulwa leero n'enkya na luli, tube boogi, tubale ebibala. Awo nosebo sipiika nkwebaza ne minisita olw'enteekateeka eno eresa ababaka abajja, era mbeebaza okuleetera abakugu bano abagenda okubawagala. Bulijjo okoma okutegeera omulimu gy'okoma okugutuukiriza, gye gukoma okubala ebibala. Mwebale nnyo, mwebale ddala n'okumukkiririza, era nga wali omukisa guno kulangirira olusirika olw'olukiiko lwa Buganda 2020 nduguddewo. Mukama wange Kamalabyonna, tweyanziza nnyo, tweyanzikira nsaba Mukama wange era tweyanza n'obudde kubanga twabadde tutidde, twabadde tukuwadde obudde ate